esawa zino jangu tugende mu kwepi tukeka mukali zomuzali akati galiwo kale mpaka na Amooti Omubalanguzi I love you kale se ega gasenga wati oja sobolo kwepi che kuba kayimba mwana wange ndiwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Yes, Megatron Koli to Gamma Tibet and go subscribing, liking, and sharing. That is Amooti Omubalanguzi, Aline Muwala wo Mukolo. Hey. Omuwala oyo gwa single Mutegeera. Hey. Baba de mu kwanjula okumu. Eranga video no sazombirenga njireta njisharinge ko namwo kubiranga tata ayinengerija handolinga mo omulaba bwasingo mwalo kunyenye entulubiru so hakati right now oyu mama we ye mama wo mwana ono mbamanyi bantu abo bawangalira walika we mukawe so ndozo rabyo okuzala amangu so Amooti ye musajja ayino mu kwane eri family ye fa bawangala naye tumanyi how he treats his family bwabere eno mizanyo je mwana tuyinza okuluuza oba yeisa ati ewaka naye bwadde ewaka is a loving daddy unalinga mwalinga oba mukwano gwe bachalibe ate budda kubana abato bamubera muto akakaviri mwewunyani akakulu uyo mwana omwala yakakola yakaddamu nakatintinga nakakola atya So Amooti tate yagaza era ayino mukwano ogutagambe. Ndoza buli mwana yandi badde abera ne tata nga Amooti. Ndoza omanyiba tate wakao. Tata omanyika tufatwali ngeyo mukyalo. Tata nga ina kazugu. Kano kwa buno bumeti buno. Ngoka ulira. Misinde akuteka ku abana bomba. Akuteka ku bunkeke. Mubasura ku musungula nkoyege. Nibamaya anti tata akomawo sawa 12 sawe mwewaka ne wajja waka chakara Karanda ndozo laba Amooti sente bazikola na muwalawe era bageze banga basanyusa abantu mukwanjula okumu kuyina je kwa birthday yonze ka video ne nkaloba ne ngamba wahe kakaletire ku bantu ole ku Megatron botuna gayo na Amooti Omubalanguzi back then namulabye ko nga afuse ko serious ubine byabayimbi bagala sente so kintu chonne ekiri mu sente osoka no siba comedy ebali nojja yo ko kubongo ubuna aletira abana aziba okaka sente abasajja bali ki bade sirabanga ka Amooti gali serious ne shows je bakolawo nga ne ku beat nga alina anya akola ne mukunja ne mukunja Nakacho, ate kisoka bwe bakyala yeta yavao ya furuma muko show by making kubera serious habaliwe bamaliriza kuba Amooti abakubera mugundi eyo tamale mirundi bangambye bwa kayimba okwepicha kadamu yabade muri akayina mu mukono okufaako bufi ayimbo yalete ekigambo ekyo okwepicha te yakoma kuleta kigambo okwepicha naba writer mulungi nnyo mu luyimbo yakomoko era yali video director so mwalabe walabe byagenda agenze ko ne baseleba abeyo kati awali ne SB4 akolere SB4 media jakolera twali kawo nga tukabalinga alino wune yali agala omwana wa Grace Khan gundi kididi mulabye kawo ne Rick Man Ricky nasemba okulaba mwala wa Amooti mu kivulu cha Dr. Jose Camillion Cherugogo nga ali awo akavalinga agezaako okujjako abantu interview akola ne SB4 ne SB4 leka inagulya entertainment ndoza yamuweyo alimu gundi ya entertainment
E, na eka wala kakaka mbulonji. Amooti no tumujukireke ebintu bingi. Mwaka guno, weyalete la kantu alimba. Yomu kubantu wababira ne trends. Kushosho midi yoko. Mumarobozi, mumemu, ezenja uro, agezako nyokutambula. Chira zenti yeti se igundi comedy industry no kukatindoza miaka angabili mweta. Jukiro no musajja tako mabukozi kola comedy. Era n'omuzika agukubira ddala. Banyumize ekyali ku gundi. Twagenda ene wali ebinyonyi ebitatambula. Amatu gye bagge abannakyalo gye bekubisiza ebifaananyi. Ero. Ku hero. Nkugambye. Amooti yali aperforming awo nga Kamiri yaddako. Tawa Kamiri kitiibwa. Tamuwera ddala kitiibwa. Kakati bagamba oyina obudde w'obutwa. Baba bali bamuwadde dakiika nga 10. Zaali 10. Ee, bamuwadde dakiika 10. Paka 2:15. Ya 2:15. Nga bwagamba. E musibu wa muga anti banange eri yaddako ebinyebyo yakukona ebinyebyo kasoto kamiri ngese mulabe ko ano njamu laga iki kyenyeza mukola atega kamiri ashobola respect bugi ugo many respect je bamwa mu industry eno mulaba bano bano ba banaba comedy basiba bayomba each and every time no balabo nayogera bino nayogera bino ne it's more than hard to find a Amooti, ate kizibu nnyo okumuyisa mukamwa. Yes. Kuba Amooti ekisooka takola ntalo. In fact, wano recently ba comedians nabo bavuddeyo ne foundation ebagatta. Federation. Monne wa federation. Mu federation ebagatta ne wabawa abalago butali bo mativu nge musika pale. Emusika pale. Kapala ya gira ya goddalo. Nga kapala aline tima. Mulabye ne ku live wano aliye nkwacho obunyo bonabu weddewo obamulogo. Kapale natural alimu tima. Alimu no mutima gwe kirogologo. Yagwako. Osege. Osimanya ono mwana maliachi. Simanyi nze namuleta. Guya mule. Kitegeza otono ono ye yabba maliachi. Lwacho omuntu abera sita mu kintu kyo kye wale. Go waleto kuzanya omupiira atenze nkusinga akuyiza obugizi kakati kapale natural ina mutima agamba Amooti ategeno neri guna wotandika okuyimba enyimba tazine zimusula mu federation ya bayi galaderi mu federation yoka mbu asisire ko wa mu if I'm to ask you kapale chicha akoledde comedy industry obane da egwanga lino koza bembi betu ina ngaze ka million bebe wine bebe kuru omukuru abaina mu omukono that's why ne wabayimba ku stage tebaina cha bamugamba respect botudda mu comedy ye pira yes ya comedy abantu bonna abazze wan being skit comedy being stage comedy oyo kuba Amooti bakolanga mukando lindoli ngolumu bajja babiri ukitegera ne baddawo mu comedy wabo wa stand up teyakoma ako skit comedy tujukira side mira uyu nga amasanyalaze manje bano bana bagende bwero bakerekere bonna abo bonna bakapeli basende buli kasira bano bafulu stopu yani ataise ku mikono jamu each and everyone kuba mu comedy industry ukitegera kuba in fact si bali na mu comedy eliyo na bali mu filimu ukitegera nga bava mu comedy ne badda mu filimu bano bakabotongo baani abo so Amooti msajja wa manyi nyo mu kintu kino era yetaaga okuwa ekitiibwa ekitagambika atenga naye ekitiibwa kya kikolerera so ayagala kukula kuna kino kya muwala we ayagala ku omwana oyo yasoma guni mass communication bamutikira yasoma mass communication naye kitone mu ekiri ekitone asobola okukola tugamba kitone twagala agezaako twagala gamba mbu afuba ekyo okuweereza kumpewo asobola okukola namulaba bazaako okujjako abantu mundi interview abenja olwo mukivulu esoka mukalukalu ate kyetaaga mu interview esoka tajabusira teyekwata musoboza kitegeeza nti asobola okukola omulimu ogwo bakari eyo yasazeewo kuteeka. Amooti talina watu. Amooti ne bw'olabako mulabe nga tannakola kintu kyonna. Kikumala. Okitegeera. Era Amooti ye musajja asobola okuzannya comedy ono waba Mr. Bean, Charlie Chaplin. Na kino tetukyerabira. Ye musajja asinga okulya enkwacho. Bino ebyali enesikini muli kubyamu. Amooti oyina gw'omugeraganya naye ku luwombo lwe busaba. Tunalaba ani anaamala ku luwombo lwe busaba. Ayinza okutta omuntu, oyinza okuttira omuntu migo. Oli aba asumulula nga amira bimiri azabwankulu. Amira mumira amiringula bumiringuzi bwati. Ate nno n'amannyo oba yagakoze ekyamannyo gwe gazeemu.
Gakomyeo. Amazima. Lai. Goda mukwe picho ulabi. Amanya. Kula ba Amooti. Bae kabaga kuta. Anga wunabu fundi. Bae kabaga kuta. Ya sigazu obunyu. Amanyo gali. Ubulamu uba angabu satu. Na ya manyo geba agenze. Nebaga kuta. Galabi kaburu unji. Yes, that is Amooti Omubalanguzi. Elanga video jola ba. Aline familia ye. Oliyo mchala wa azaru. Ono mwana ba muitani. Uba Muwala ba muitani. Linyali siri recording abu unji. Nenga Amooti aine motoka eri gara gara. Anyumira anga ajisa kuchedi na buweru. Ndoza uwe rugudo lusingo bubi mukampala. Jukida. Na rugudo luo. Kati buwebulira mbinya buwe denguru. Buwebulira mbinya buwe denguru. Ate ba mkwata. Ba msaba permit. Taina teba mkwata. Nebi sambulizo taina. Na insurance tamitegele. Omujukira muka unyemu. Gaba mkute muka unyemu. Tebali nacheba mugamba. Yakuba afande sima. Ya afande nyode muka tono. Senga roza sika tono. Senga sivoga. Senga nsoboro voga. Omra wabigula. Omra wabigula chinsuti. Kali mega tono. Kuli tukabana fa Abashafik Property Services. Kuziru msafu tano nyan. Safu mnye chenda musata wabi mutano. Watu undataka. Wali mpiji chisigula. Yes. Mpiji kaba sanda. Then ya fesi za waziri wanomutu ni chisigula. Budu na mwaya rodi. Futi abiri mutano kwa atano. Milioni biri futi atano kuchikumi. Stilu milioni nya. Na ajikabu guzo mso mwodu wa kuziru musamfu tano mkaga atano mwenye abiri mkaga ana musamfu. Oba WhatsApp eri. Ah, WhatsApp uweri ya. Yela ineye ye mutieni. Ula ineyo ya mtieni. Uita wao ni musik. So mugende mwone ndo deze. Je zita tegirekeka. Yesonga za makazi kolako. Ebye mfuna. Just mugende wali. Na yunga amanyi kega singa mutereza mukisa. Mukisa. Vya wati. Bidibyo nabi ye kola vyoka. Bali yao kujinja rot. Chitiguma. Chitiguma. Wali ajikabu kuzumusu mudua. Na waigalo kubeda ngulanga na fe. Kuziru musambu zire. Musambu 15. 03 tunonye kakalangu tubirenga tokukwa abantu mu maso abali e Dubai abali e Uganda Canada USA UK France, Qatar Netherlands banangi mutukolo bulunjo obutagambi sorry ndala nyingi zijja wanote muvaawo tukomawo fetuba weereza ichana.